Kirabo, tewandigaddewo bwotyo, luggulewokko. Kitegeera sisita we ayinza okujja n'atulowooleza ebikyamu nti tulina kyetukola nga tetewali kyetukola. Ah, Kirabo, webale kuwoza ku bintu. Ebimu ku byensinga okwagalako si bingi nnyo. Oli muwala mulungi nnyo, oli muto, ate oyagala nnyo n'okukola emirimu, togirekera mukulu wo. Kitegeera? Webale kusiima. Emirimu egisinga egyawaka wano ogimuyambayambako, ogimukwasaganyizaako, so kiba kirungi nnyo ekyo. Nsiimira ddala. Kakati kyembadde njagala tuddemu twogeremu kiri era wakati waffe nga wobimanyi nti guno gwe mukisa gwe tulina okukozesa nga sisita wo taliiwo. Bwe nabadde awo nendowoozaamu ng'ekituufu nze, kyoyogeddeko ekyokubeera nga tujjamu omwana oyo sikkiriziganya nakyo. Omwana oyo mwetaaga, mwagala mu bulamu bwange, kwegamba kiringa ekirabo Mukama Katonda kyampadde, kubanga mbadde sikirina. So bwe ndowoozezamu ne ŋŋamba nti obwongo ne budduka ne bunzijukiza nti waliyo sisita wange, ninayo sisita wange bamuyita Kellen. Awo simanyi wali omulabyeko emirundi ng'ebiri, oyinza okuba tokyamujjuka naye nga omumanyi. Bwe mbadde awo ne ndowooza ne ŋŋamba nti kati nga sinafuna busobozi kujja wano kubaako we nkuteeka nga wuwo, ne ŋŋamba kansooke nkutwaleko ewa sisita wange. Sisita wange oyo ajja kukulabirira bulungi, togenda kufuna buzibu bwonna, ogenda kubeerawo nga ate nange bwenzira nenkola ki, nembeera nga nsobola okubeera nga nkulambulako nga seekwese. Kati nze ekyo kirowoozo mbadde nkireetera, nkiwa ggwe, nkireeta gy'oli ggwe okkirize nti gwe bw'onooba okkiriza nze nkutwale wa sisita wange otandika okubeera eyo, tugenda kubeera nga tuwonye ku bizibu bino ebiyinza okubeera wano, nti sisita we ayinza okumanya, bazadde bo ne bamanya nti oli ki, nti olina olubuto. Akati nga kyembuuza nti gwe ensonga eno ogirowoozaako ki? Ekiteeso kyo tekyandibadde kibi. Naye sisita wange ogenda mugamba otya? Ogenda kunziba bubbi ontwale? Ate kumugamba ntya? Gwe mwennyini gwe olina okufuna engeri gyosobola okwogeramu ne sisita wo n'atamanya nti oba bya mu bubi kubeera ng'agenda kukunoonya gy'ogenze. Kubanga nze kati bwe mugamba, ntandika ntya nti munaye Daisy, sisita wo namututte ewantu, ii, olaba nga kijja. Gwe mwennyini gwe olina okulaba engeri gy'osobola okumugambamu n'amanya nti togenze mu bubi ne batakunoonya, kubanga ate bwe banaakunoonya nti ate wabuze, sisita wo naakunoonya, famire yo neekunoonya, bwe bakusanga kijja tuleetera obuzibu. Wabula njagala ove wano nga bamatidde nti bw'ogenze, ogenze wali safe, baleme kubeera nga bakunoonya. At least ne bw'obeera eyo ne bakubira amasimu nga bagamba nti, nkyanyumirwa eno gye ndi, nkyali mu kunyumirwa, nja kudda, nja kudda, temweralikira, ndi bulungi." Ne tubakuumira awo at least omwaka nga mulamba, obeere nti ozadde ng'omwana alina n'emyezi nga giigyo. Hey, gw'olaba otya? Mbadde mmanyi ogenda kunzibawo bubbi. No, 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 sisobola kikola ekyo, sisobola kikola ekyo. So kati gwe mbadde kyenkusaba ekyo, gwe oteese ne sisita wo oyogeremu naye, then bwe kiyitamu, kuba nange wenva wano ngenda genda njogere ne sisita wange, mutegeeza ensonga zino nga bwe zikola ki, nga bwe zigenda okubeera. Naye gwolowooza kyali kigenda beera kyangu bwe kityo okunviisinga bazadde bange ne sisita wange? Anti kati njagala tuyambagane. Bwe buba nga buzibu bwazze, ate nze sibulaba nga buzibu, mulaba nga omukisa. Okitegeera? Bwe guba nga omukisa gwazze, gugasanze naawe. Kati kwasaganya kyokwasaganya, nange nkola ekyange. Do your part. Okitegeera kirabo? Kyenkusaba ekyo, mukwano. Mpozi n'ekirala kyembadde ŋŋamba, sisita we engeri gy'ataliiwo, lwaki tetukozeseza omukisa guno? Kubanga ekisookera ddala kati, oli lubuto, tokyayinza kufuna lubuto lulala. Lwakubiri nti abwe eh, wanaabawo ekikoleddwa nti ogenda kufuna olubuto olwokubiri alukwetimbeko. Ah, okyalina luli lwoyina, so twandikozesezza omukisa guno ne tuba nga eh, tubaako kyetwekolera, tuli bantu bakulu. Kiraba okiraba otya? Lwaki ompa eriiso bweryo naawe, Gift? Soogedde kibi, naawe okiraba, eh? Kubanga omwana ono mu mbeera eno kati gwe kyolina okumanya nti omwana tulina okumukuza, tulina okukuza olubuto. Sagala twejjuse tugambe nti ate munnange omwana tetwamuteekako matu, nti ate tetwamuteekako kayindo kalungi nga kamami, tetwamuwa bumwa bulungi nga bwa maama. Eh? Naye buli kimu tulina okikola nga kiriya. Okiraba otya? Ekiteeso tekyandibadde kibi. Empulira nabikooye, nze sikyalina n'appetite yaabyo. Kireka naawe, era toyinza kubeera nga olina appetite, kubanga tewali ngeri gyoyinza kubeeramu n'appetite nga tolabye ku mmere. Eh, naye oyinza okubeerawo notunulira chipusi, baziteeseteese bulungi ku suwaani, bataddeko katomato sauce, basaliddeko obunyanya, nga ku suwaani wali endala bokyezza enkoko enjokye eva mu kyuma, notafuna appetite. Era kati appetite ekubula kubanga tolina kyewaalabye. Naye ebyangu obimanyi, era bw'ono otunulako ojja kudda mu mbeera. Olaba otya?